Bazadde babasibe ba National Platform batabukidde omulamuzi wa kkooti enkulu ne bamugamba nti asusse we yandikomye abaana babawulira nga tayagala kubata, abagende nga batugumbula bonna abatte, akwate emirambo gyabwe abasibe mu bikutiya, abayite abazadde ekitalya abawagabire buli omu omulambo gw'omwana we bagende bagiziike kuba bakooye okutambulira obwereere. Nti kyababuuseeko nga bo abazadde okukyalirwa abanene mu gavumenti ya Museveni bannamagye nga bagaba bagenda bba 2 million buli muntu n'omwana we, babawe amamotoka, ettaka eddene n'amayumba, mbunno babeereko naye bawayirize Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine nti nno muyeekera, era nti nno alina ekibinja ky'abayeekera, olwo alyoke akwatibwe nti bano babakwata ddala nga Kyagulanyi abakozesa mu by'obuyeekera, olwo Museveni afune grounds waayimirira okukwata Pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu n'okumulemesa okuddamu okutambula ensi yonna ng'ayitibwa omuyeekera. Abazadde bagamba nti tebayinza kukkiriza bintu bya kisiru nti baana babe bamaze emyaka 3, 4 mu makomera. General Museveni obukadde bwo bibiri bibiri bw'abawala era tabulina, bulijjo yakabufuna alyoka bubawe. Kati bulijjo lwakimanyi nti asibye abaana b'abandi mu makomera. Bagambye tebagenda kusirika, baagala baana baabwe. Batabukidde ku kkooti, omulamuzi n'aleka nnyuma bw'atyo n'alinnya emmotoka ye n'abulawo, ng'abazadde bakayuuse, ng'abazadde bafuuse abazadde nga bagamba twagala baana baffe, bulijjo simwe mubatulabirira, nti muwoza temumanyi baana bano gye babeera, temumanyikiddwako maka gaabwe gye basibuka, nti bwe mwali mubakwata mwabajjawa, nti twabawa endagamuntu zaabwe ezooleka buli muntu gy'abeera nawa gy'ava, kati ate mugamba mutya ku ssaawa envannyuma nti temumanyi wa gye bava era temujja kubawa bail, nga mwogera ebintu gambogambo by'obusiru, nti ffe tukimanyi abaana baffe mubasiba lwakuwagira Pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine. Kambikuwe. Amanyiddwa nga Macete, nze mbadde nsaba olwale kubanga nsabye ebyokubata nenkoowa, batugamba omulundi gumu nti olunaku gundi muno n'emirambo ekitalya, kubanga kisusse we kyandikomye, kisusse we kyandikomye. Obukadde 2 mwabirinzakyo biba biba bakusa emyaka 3, muwadde temuzipakasanga, muzifunye lwaleero, muleke mubagambe obukadde 5 tebalina amaka, mwabajjawa? Mumumpeeza omwana nge naafuna gye musonseka. Lwaki mutubonyabonya okutuuka ku ekyo? Bannange, mwagala tukole tutya? Tubanjiza abantu abaana si bannayuganda, abaana si baki, ndagamuntu muzitujjako nembeera nga muzirina. Bala mu biki byoyogera ebyogeremu ebyo, mutuwe abaana baffe. Amanyiddwa nga Macete, nze mbadde nsaba olwale kubanga nsabye ebyokubata nenkoowa, batugamba omulundi gumu nti olunaku gundi muno n'emirambo ekitalya, kubanga kisusse we kyandikomye, kisusse we kyandikomye. Obukadde 2 mwabirinzakyo biba biba bakusa emyaka 3, muwadde temuzipakasanga, muzifunye lwaleero, muleke mubagambe obukadde 5 tebalina amaka, mwabajjawa? Mumumpeeza omwana nge naafuna gye musonseka. Lwaki mutubonyabonya okutuuka ku ekyo? Bannange, mwagala tukole tutya? Tubanjiza abantu abaana si bannayuganda, abaana si baki, ndagamuntu muzitujjako nembeera nga muzirina. Bala mu biki byoyogera ebyogeremu ebyo, mutuwe abaana baffe. Amanyiddwa nga Macete, nze mbadde nsaba olwale kubanga nsabye ebyokubata nenkoowa, batugamba omulundi gumu nti olunaku gundi muno n'emirambo ekitalya, kubanga kisusse we kyandikomye, kisusse we kyandikomye. Obukadde 2 mwabirinzakyo biba biba bakusa emyaka 3, muwadde temuzipakasanga, muzifunye lwaleero, muleke mubagambe obukadde 5 tebalina amaka, mwabajjawa? Mumumpeeza omwana nge naafuna gye musonseka. Lwaki mutubonyabonya okutuuka ku ekyo? Bannange, mwagala tukole tutya? Tubanjiza abantu abaana si bannayuganda, abaana si baki, ndagamuntu muzitujjako nembeera nga muzirina. Bala mu biki byoyogera ebyogeremu ebyo, mutuwe abaana baffe. Amanyiddwa nga Macete, nze mbadde nsaba olwale kubanga nsabye ebyokubata nenkoowa, batugamba omulundi gumu nti olunaku gundi muno n'emirambo ekitalya, kubanga kisusse we kyandikomye, kisusse we kyandikomye. Obukadde 2 mwabirinzakyo biba biba bakusa emyaka 3, muwadde temuzipakasanga, muzifunye lwaleero, muleke mubagambe obukadde 5 tebalina amaka, mwabajjawa? Mumumpeeza omwana nge naafuna gye musonseka. Lwaki mutubonyabonya okutuuka ku ekyo? Bannange, mwagala tukole tutya? Tubanjiza abantu abaana si bannayuganda, abaana si baki, ndagamuntu muzitujjako nembeera nga muzirina. Bala mu biki byoyogera ebyogeremu ebyo, mutuwe abaana baffe. Kati nno tewakyali muzannyo, tewakyali byakusaaga, ebyokusaaga byaggweddewo. Kati twagala mazima, twagala byalaali. Buli muntu kati ali ku mulamwa gumu, abaana baffe mubate. Tewakyali byakuzannyirwa zannyirwako, tewakyali byakumala bumazi budde ebyo nga mutulimbalimba kino, mutulimbalimba kiri. Kati ssaawa ya mazima amatuufu agaddala, mutuwe abantu baffe. Bulijjo ebukadde 2 mubirinza kyokubibawo? Mama abuuziza, bulijjo mutegese ebibiri ebyo nga temumanyi no mulina be musibye? Mubifunye kati kati no tetubyagala, twagala abantu baffe oba mubasenga mirambo ffe gye twagala, tetwagala ssente zammwe. Museveni ajja dduwulira ggwe. Much respect to you comrades. Mbebaza nnyo bano ba comrade basinga abajega bangi. Nalaba abajega emabegako abo bavayo ne bagamba mbu bano abaana simanyi NUP yandivuddeyo, simanyi mbuno nekkiriza abaana babate beetonde. Naye ng'osanga omujega akyogera tamanyi kikyasiba ku munne. Ng'omanyi okwetonda ku musango gw'otaakola, omanyi nti oba weetaddemu omuguwa, obulamu bwo bwonna oba obuziise. Kubanga bano bo balowooza ku kyaliro kubanga amaaso gaabwe galaba wano, tewali alowooza ku future y'abaana abo. Nina bo balabye bennyini bakugambye tetujja kwegayira. Much respect to you comrades. Wallahi ya Mungu mulina respect yange yonna. Okitegeera? Bano abantu Museveni baamulakira. Museveni anoonya engeri gy'asesema abantu ekyamubuze okutta abantu batadde mu kkooti y'amagye, naye ng'ovunaana ba civilian abaasibwa ku lw'ebyobufuzi, naye ekijega ne kijja kubanga kirina essimu kyetunuzaamu, musimanyi bandyetonze, simanyi mbw abo abantu abasibe Kyagulanyi abakolerako ssente. Mubate afe obwavu, mubataano abule kyakolerako struggle. Okitegeera? Gwe n'osiba omuntu emyaka gino gyonna obujulizi bubuze, naye ng'era mukyabazunza mubajja eno mubazza eri. Basajja mmwe, olunaku lwe muligenda, olunaku lwe muliva mu nsi yaffe, mbabuulira tetujja kuba nakuwalira, tujja kucelebratinga n'okusinga kye mulowooza. Amalumu wa minisita bagenda kubata. Ono Balamu yajja ne excitement nga bakamalumu wa minisita n'alyoka ajja atuga nti abasibe bagenda kubata, n'alyoka asaba lisiti y'abasibe kandanda. Okuva lisiti we yalabikirako ku mitimbagano, he went mute, talina waakyalabikira, kaali luddawa. Kateregga eyayimirira maaso ga Museveni n'otusabira ebirabo bya Idi ne Christmas, olwaleero ebirabo bya Idi birabiseeko mu kkooti. Tubadde tumanyi tugenda kusumulula nga mukama wo tabituwadde. Mwali mwagala kuzannyisa abaana b'abandi ebyobufuzi. Mwali Museveni ya benefitinge asobole okwetikkula emisango egimuvunaanibwa crimes against humanity. Yakozesa abaana bano bakeere enkyambu beetonze mbu bakkiriza emisango, olwo alage ICC mu investigatingako nti mulaba bye mwali muŋŋamba abaana baba bazza emisango era basalawo ne beetonda, ye emisango abeere ng'agyetikkudde ne mutabani we. Ebyo si bwe bityo bwe bijja okukola. Museveni bw'abanga yasalawo okweggalira mu kisenge ne kapa kemutaagule kemutaagule agiwulire. Yes, bino bwe biti bwe byali ku Omar Bashir owa Sudan, era naye aba ICC batandikanga omukyalirako ewuwe. Olwaleero ali luddawa? Owa ICC mwamulaba wano yakava e Uganda recently, yajja n'amusinkana mwami Museveni. Gw'olowooza yali azze kukola ki? Obuzibu temutwala budde kusoma oba temutwala budde kwebuuza. Abataabitegeera olw'okuba yavaayo n'ayogera, mwali musuubira agenda kuga nti aa ekindeese wano ku investigatinga ku Museveni crimes against humanity. No, si bwe batyo bwe bakola. Bw'obanga tomanyi role ya ICC prosecutor, twala obudde, olina akasimu osobola okukebera ku Google, osobola okutegeera ki omusajja ekyali kimuleese wano. Ng'ate a week before Mao yali yakamala okugenda mu America omusisinkana, ne bamugamba nti gwe tetulina kye tukwagaza mu nsonga eno, gwe gino emisango togirimu, gino girimu Muhoozi na Museveni. Omusajja yennyini prosecutor ne yeesitula n'ava mu America n'ajja. Lwaki tebyaggwera eri nga bwe baali bamusindikidde minisita wa justice Mao? Lwaki ki ekyamulobera omusajja okwesitula okujja? Teyakirecognizinga nsonga ki? Kyogamba bwe kiba nga ekyali kimuleese wano kwebaza Museveni, kyogamba eri Mao yali tasobola kwetika bubaka bwa kwebaza n'abutuusa ku Museveni nti munnaye bakwebazizza, nga mwe bwe mwakitwala abajega abalala bwe bayagala obba misiriri nga abasiriwaze, bwe kyamuleeta wano kukola ki? Kwebaza Museveni nga bwe yayogera n'okwogera ku Kony. Kyogamba ebya Kony minisita wa justice yali tasobola bimaliriza. Akimanyi olwaleero kyaliko. Tunuulira olwaleero chairman wa human rights bamugobye Geneva, bamugambye tozunzize n'ebiteeteeyi byo tobireeta, ogenda kubeera ku Zoom. Mujjukira Mariam Wangadya statement gye yakola ku Bakibalama mbu bali bweru. Olwaleero Mu meeting ya Human Rights Summit egenda okubeera e Geneva, bamuganye no totawaana kujja, totawaana, gwogenda kubeera ku Zoom. Bamuganye okwatendinga physically. Golozi ebyo byonna bikulaga ki? Omusajja bamanya atulugunyiza, ICC eri mu kumukolako investigations. Abasinga baga abazungu tebalina kye bagenda kukola. Si bwe bityo bwe byali ku Bashir, era bwe batyo bwe bajjanga ng'amaze okutulugunya abantu, amaze okutta abaana b'abandi. Museveni mumulooze is just going to walk away. Mulaba bamusazeeko obuyambi, buli kimu bamufundiziza, bamukutta akalooma, anoonya bwe yeetikkula ebintu biganye. Lwaki olwaleero abaana tebabatadde? Lwaki tebabatadde balamu abaana olwaleero? Lwaki tebabatadde? Be baali boga beetonde. Katerega ebirabo byaffe tubadde tumanyi olwaleero tusumulula. Mwali mwagala abaana babandi bakkiriza emisango, ng'olwaleero eyali ow'ekitiibwa yakeera enkya n'alya ebitaano, ensi yonna ebimanyi yabirya, naye yagamba nti ebitiibwa kambifiirwe, kanfiirwe kaadi neme kuddamu kukwesimbawo mulundi guddako ku kaadi ye NUP, naye sijja kukkiriza misango nti ddala nagiza, ate sijja kwetonda. Bw'abanga eyazza emisango yagaana okwetonda ku misango gye yazza, mwagala ate abatazza misango beetonde ku misango gye batazza? Oba oliko eddagala, muba muliko eddagala. Si bwe bintu bye bijja okukola. Museveni kafaafaagane n'emisango gye. Wadde mmwe abantu abasinga temutwala budde kutegeera bintu bino, temubisoma, temutwala kukola research, mubeereeyo mugenda ne mufubutuka ezo mu mboozi zammwe ezo ze mubeeramu, simanyi Nyamutolo yatuzaalidde omusika, ne mujja buli kimu ne mulowooza munaakitegeera, munaakyogerako. Nalaba ebijegajega ebimbuukira nga ngambye abaana teri kwetonda, bajja kukkiriza emisango. Bye bino bye baagala okusimattuka. Museveni bino byayagala okusimattuka. Ye yeetikula emisango egimuvunaanibwa, abeere nga bano abayimbudde abaana b'abandi abattirwa obwereere. Waliwo famire nakuwavu nga zeetaaga obwenkanya, nga Museveni yatta abaana b'abandi ne mutabani we yennyini nnyini, nga zeetaaga obwenkanya. Bakeere enkya nga bano babatadde waatoovu abo abattibwa. Mumalanga kulya ne mukkuta. Tubadde tubasaba, era mbadde nsuubira nti olwaleero bizinensi ya Bobi Wine lwegwa nga bwe yagisaba nti bagenda okubata, tagenda kuddamu kulinnya nnyonyi zabadde alinnya. Lwaki bizinensi ye temugisuula nga bwe yabeegayirira? Mugisuule tuleme kuddamu kumulaba ku nnyonyi. Amot. Aha, busungu bungi. Bannayuganda tewakyali mu nyiino, tewakyali muzannyo. Twagala bantu baffe, twagala basibe baffe, kuba tewali nsonga nemu gye bakola, tewali musango na gumu gwe bazza, wabula baagala kulaba nkyukakyuka mu ggwanga lyabwe. Bawagira mukulembeze waabwe Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine. Ate no General Museveni ali mu kattu wakati, kimusibye entegetege, enfaane zimufampa, ebinywa byekutte, tamanyi kiddako. Yali alowooza nti nolugendo lujja kuba lwangu, nti bino bijja kumwanguyira, nti ajja kuyisaawo buyisa agende, naye kati ebintu bizitoyeemu biralamu, si bye biri nga bwe yabirowooza. Abaana yabeekwatira, yabeesibira, kati anoonya engeri gy'abataamu, akyasobeddwa. Ayagala beetonde bagezeko kibatumeza kwetonda osaaga gwe kati nowatudde yamanyiwo ekijja gwe just match kwe ku lutime embaga emyaka ogwana ekidaala. Mbagala nnyo mwena abaliko. Omukama Katonda asaba bankumire, tujja kuba tuddamu na time eraba.